Okay, government police eyebyebiduka ekulembera omukulu Norman Musinga. Bwe batyo basobodde okubanga bayisa ebiragiro ebipya. Ebiragiro ebipya amidst nominations ezigenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi bbiri n'essatu. That is ku Monday n'Olwokubiri. Akulira ebyentambula mu ggwanga Norman Musinga yagambye nti bagenda kugala oluguudo lw'ejjinja wakati wa Spear Motors House wali ewabava muno okuva okudda eri e Buyogerere okuva okudda e Kampala wonna wagenda kwati basala emmotoka esalawo mpaka nga wano ku round wano nga ku Electoral Commission awo wonna bagenda kugalawo bagenda kuwakkiriza emmotoka ssatu zokka emmotoka ssatu ezo nga ze zigenda okuwerekera abo zezigenda okuwerekera abo abantu abazze okubeera nominated obwakitegeera. Then era bagenda okkiriza nga bayita bagenda kubeera ba emergency ba byakwerinda bano basirinda abagavumenti abalala naye si buli omuntu agenda kusalikiriza kweri ekkubo kubanga ligenda kubeera closed for nominations era nga tusuubira okulaba his excellency Bobi Wine ne his excellency Tibahabulwa. Tibahabulwa yasooka ku Monday ate Bobi Wine ye wakulwa kubiri era nga bagambye nti baagala abantu mwenda bokka era batambulira convoy eyo kyenneebuuza ne convoy ya Tibahabulwa eneebeerako abantu mwenda kubanga ate yasigala president amid his nominations n'ebirala. So kalera bibakwenda bimanyi nti bagenda okukwatamu ensonga eno nomination za luno zigenda kubeera ebbugumu ly'amaanyi naye nga basinga okuba n'ebbugumu ery'amaanyi ye President Museveni ssaako ne Bobi Wine agenda okubanga avuganya omukulembeze ogwanga ku ntebe y'obwa president n'abasigadde abalala balinga 17 ng'obagattagatta omuwendo gwa bantu nga 19 so far kuliko n'omukyala abasinga aba independent naye ng'ate abakukutivu muko abakukutivu ddala ye President Museveni Bobi Wine ssaako ne Henry Tumukunde munnamagye oyo be bagenda okubanga bakuba ekintu kino era ng'olutalo lwonna n'okuvuganya okujja kutunulidde era we kulisoka tukulinde ngenda ku z'omwezi bbiri n'essatu so gwe n'agenda okutambula mu piriyodi eyo agenda ejjinja faayo okumanya era faayo okumanya bw'onootambulamu otherwise entambula bayinza ogitaataaganya entambulayo n'omaliriza nga tosobodde okutuuka gye yagala genda oba okitegeera so n'olwekyo tufeeyo tulowooze ku kiddako tukiwe n'obudde. Hey, is it what you're doing?